Genkuleetera olwaleero sad news gali kufubutuka mu Central Region, Mpigi Masaka Road. Tyama nkuseetuliremu katono. Kikonfamingibwa nti mulala yafiirirewo, abasinga bagire nga bapokya n'ebiwundu, abandi bameneikemeneike amakono n'amagulu. Eno accident yafunibwa bano abaana aba di trips nti baladalira obulamu bwaibwe, batyama mumbali mwemotoka ni ghangulu medendi omugoba yasimbula nti nga bano baba bali kumuga vibe. Kyanaku ino, kyanaku. Tugumya ab'enganda ed'omugenzi nti Mukama amuwummuze mirembe, mwena abagumye. Twasabira abali mu malwaliro, Mukama abanigenige, abawonia obulamu n'obusinga. But kano just a reminder, abavubuka tuleke kulaga addalira bulamu buki bwaife. Welaasi totegeera lunaku lwojja kufa, totegeera kyojja kufa, totegeera buli kimu. Katonda naaba ategeike, but nife bena tulina okwebereramu, okwerimitinga ku bindi. Wolingirira omugoba ga drone eno, engoba gye yabeera ali kugigobamu speed, eh? Ng'eraga nti gye bajja tibatuuka miraala. Wogiringirira drone eyo, omugoba gaayo, envuga gye yabeera ali kugivugamu, abaana batyeme mu madinisa, abaana batyeme gangulu ku katanda. Kwegamba nga obonerala nga niiwe olimu amagezi, obonerala nga gye bajja Mukama naalina okubabeerera mutuuka emiraala, aye nga bo beene tibeefuirayo, baba bayiseeko dda. Abaana abatera okujja mu bino ebintu, mwekomeku, mwekome. Woba olina kyaliwo neibawo ng'atera okujja mu buno kodi bu trip trip biki biki, mukobe yeekomeku. Waba ayenda kuwuga, ajja awuge. Ekikutwala ebunaayira, ebunaayira mbu kodi ndi kujja kodi trip kodi, eh? Kini ki? Abaana batera okujja mu bino ebintu, abazire bwe bakula nga tebabakobaku, babona bwokatyuni. Kwegamba golingirira obwana obutera okubamu ebyo ebintu buli oti bulya nabishaga, wolingirira egigala kwegamba obonerala nga buli kimu. Bana twebereremu abazaire. Omwana wo abatako bwako nga yakula nga nina ntaako bwako, mukobeku noditulipwaga nti nditera kuba nungi. Woba wegendereza abaana batera okujja mu dino di trip, mubegendereze. Obonerala nga era nibeene bazira buvunanyizibwa. Kwegamba obonerala nga abantu abatera okuparticipatinga mu bino ebintu bonabona, lingirira abajjamu ebyo ebintu. Nkubye waba neibawo, wabakyaliwo, mukobe yekomeku. Ne trip ti nungi dino. Woba oyenda kunumirwa, funa ekifo kyojamu kumpi ne area yo, gyowuge, jja mu sauna. For example, iganga tulina NV40 Lugard, gyowuge, jja mu sauna, buli kimu kiri awo kyoli kwenda. Woba oyenda kuvuga muku awo, waliwo n'emmotoka ekwetoloze ku kisaaga awo, ekwetoloze bweiganga nga nompolampola, aye emmotoka eri kulumuka speed plus plus, muli mumbali mu madinisa, muli kuteyenga buti. Abaana bafiirwa obulamu bwaibwe, aye mwakula nga timukobwaku, mwakula mubona bukatyuni, mwakula babakuza nga muli babebe, munwa baby soya. Kwegamba obwongo bulimu bwa soya. Okufa tukwetegere, tokwetegekera, totegera lunaku na ssaawa, but tulina okwebereramu ebintu ebindi byetujjamu. Lubaale embeera nga nembiro kwotadde. Kale tweyireku, twekomeku. Abaana batera okujja mu dino di trip dino, mwebereremu. Abagoba bavuga emotoka dino, abaana batambula bali ku bimotoka ebyo. Twayiseeko bada bakuba ebyemba, bakuba ebyemba tebitegerekeka mu motoka omwo. We bakkinaga bemerera ku motoka, emotoka eri kulumuka speed 100 plus. Kwegamba gabonera nga Katonda nalina okubamba otuuka gye bajja, anga babba kyabazinga funfuga ebyanda n'ebyanda obukedege bufwe.